Ebya Kato Lubwama Tebigwa Malojjo. Naye waliwo olwefuna okwennyamira nti waliwo abantu abamu nga ekifaananyi kya Kato Lubwama bamanyi kino ekyasembayo ky'ebyobufuzi. Ekifaananyi kya Kato Lubwama eky'okuba taata, eky'okuba munnakatemba omu ku basinga abamu tebakikola ki? Kino ekyasembayo kyayagala okubika kiri. Naye ensonga lwaki olaba nti nno ffe tulinawo omukwano ogw'enjawulo era tetulina kwekwekerera yadde okuvaayo nga tukola ebintu bya Kato Lubwama. Lwa nsonga ffe tumanyi ebirungi ebinene nnyo era Kato Lubwama mpagi luwaga nnyo eri industry ya art ono. Abantu bangi bwe mulaba nga baayita mu mikono egya Kato Lubwama baayitirawoko nga nze ndi omu ku bo. Kubanga n'olunaku lwe nnyingira Endongo mu 1993 nga ndi ne Honorable Geoffrey Tayo nga tuli ku Pride Theater y'omu ku baatukozesa interviews. Okukozesa interviews ntusobola okukola ki? Okuyimba nga tuli wamu ne bakayimbira ne yankoba bono nga tannankuba. Sajja alina olugono bannange. Naye abatendeka ennaku zino mwesiimye tabakuba osanga abe nga omwana akola ekintu n'anyiiga binyizi n'agenda. Kati ffe watukubiranga ki? Wano wano mwana yamumanyira nze nayomba ate nze nakuba kwono. Nga ndaba omuzira wange bamumalamu ki? Wali onkoze bubi, wali onkoze bubi, dadi takkiriza ebyo. Anyway nga tuze ku mulamwa. Ffe okutandikira eyo ewala mu 1993 we tutandikira okulaba Kato Lubwama. Nze personal nga Mesach Ssemakula. Endongo twali tujoininga emitos ey'omugenzi Umaru Katumba ne munange Honorable Bono. Naye nze saasobola kukimiikinga mu emitos bansalirako wakati kati awo nga tukyali baana bato ebyaddala kuba nalina emyaka gyali 16 nga ne bannange era bato naye nga basala amagezi batukendeezeeko twali bangi ndowooza. Bwe tuvaayo ne tutandika okukola ebintu ebirala nze nagenda ewa Timothy Kizito. Abamanyi Timothy Kizito yaliko music director wa Ebonis nga wembeera nga wensulaawo mu ddiiro olumu nsula mu nguudo nga bwensanze olumu Timu Kizito bwe yandabamu ekitone naŋŋamba beeranga wano nga bwe nsiimuula bwe bandikiriza okuwandiika ennyimba n'omugenzi Fred Kunya. Kale naawo aba Diamonds Production bwe bansanganga era bwe bansanga bonna anti Mariam tuleeta Gibros tugireeta ewa Kato Lubwama akkiriza okutuzaala tutandika kye bayita Diamonds Production. Diamonds Production yeyo etutandikira ddala okuyimba era nga abakulu bano batulabirira batutendeka byonna bye mulaba tukola ebirungi bye baabitutendeka. Ekirungi kye mmanyi nti tetulina bibi bye tukola nga kitegeeza baatutendeka bulungi tweyanzeeyo. Kato Lubwama ekirala kye mmanyiiko ng'abakulu era bwe boogedde teyaba mukodo. Baazanyanga omuzannyo wano baguyita pereketya gwe baakolamu ssente empya n'enkadde nga bafubutuka mu ofiisi awo buli omu akutte ebbaasa ye atambula waliwo abamu baatulagangako bwe batinaagenda fitina kanjijeyo leero. Kakati Kato Lubwama nga ye bw'avaayo n'ebbando ze waliwo obusiisira obwali awo ng'ajja mu busiisira awo ne tuzikuunyola olumu ng'agenda talina. Omusajja yalina passion ya art ye yafa simanyi ekirala kye yali ayagala kusinga art tekiriiyo. Sente twazimumalangako n'akuwa zino bw'ayomba nno bw'akuvuma naye bw'akola ki? Bw'akuwa. N'ennyimba twaziwandiikiraawo zitwala oluyimba lwanjira kaalula akamuli twaluwandiikiraawo twawandiikirangawo ennyimba ze twawandiikanga nga tugezaako okulaba ng'ebitone bisituka. Yatusitula twakolako ebbanga lye twakola naye ne tutuuka we tutuuse olw'okuba twalina ebirooto biwanvuko era ne tweyongerayo maaso naye teyatuta. Teyakola ki? Yayongera kutwagala batabani bange. Kato Lubwama ye musajja yeka munnakatemba munansonyiwa abalala oba waali simanyi naye okumanya kwange we kwatandikira eyakasituka nagakanzimba theatre mwongere obugala ekintu ekyo. Nga tulina obuzibu nze nakati kinnuma
industry ya theater, tituina theater ya fee. Kubanga wabuwanga uyogila ku national theater, wabuwa kutue kawo, chintunga chino, uino kuandike baru osare. Uino norumo kusasuna. Kakate yo ya fee. Pride theater te yari ya faraindi wajitwala. Batibare theater gori ya urumu wabe mchivi ya ruana ganana bayindi. Misa ajitheater wajitwala. Feta yunana ajitwala muna akola mutia. Musajia watu no muri langa atawa anani maria mudagile theater bade mekola chi. La bonita, musajia watu mwami katenda apangisa apangisi. Tetuina theater mu Uganda. Byonami mutu gamba okusome saba anana mwaba funempi sangafeze tulina. Febabi tusomeseza mu theater. Neka chobwana avacha ama kade, naja na imbe mfufe mfufu, ugoku watafunye training, naba we mula. Atume mwaba unemuga misa achite mutende sebana, tubatende kerewa. Ebi febi mwe. Eseza akulakula naba ina art centers. We mukunganira ne muganti ono ikororo wa fe. We muloze mungu omuzira wa mwe nakola chi? Obazi kidwawo mukunganidawo we mukolede nchiko fete tuchina. Simanyi wawe nagenda kusaba chintu echo. Naye che manyi kamera wezili ne bakama bange bano manyi bakwatagana na lange. Singa tufuna bati vale eno ne bajitugulira. Tuchagalira tukisaba. Obasi bati vale te bajitugulide fetu sobolo okufuna baba tuwetta ko baba no eka 10. Kwa wano kwezi tipe diso wano kwezi vina u theaters. Nitukungani da wo, oyagala Mesach alimu theater wano, oyagala Geoffrey Utaya alimu tu, oyagala Gundi balimu Gundi. Jerebile Texas na vila bajuzi nga tuye Texas, nga baba, bali yao shozi ziru wonga 10. Wachi si Uganda, wachi tisogola. Finate tuja kumala genda kusoma kwa aloyo, wabu sawo kwela no mugaso. Zaima nito mutu asogolo kuita mutalenti na wama mugaso, mufamile ye, ne muguangalie. Obenso nga tuwe tukorela, tugabe emirimu tuwa abaana bamwe emirimu abasoba ekikumi ne bafuna ekyokulya. Wenkoledde waliwo atunda chapati oyafuna ekyokulya n'akitwalira abaana. Waliwo atunda kawalaji afuna n'atwalira abaki. Waliwo waboda asomba afuna n'akola ki. Buli omu afuna. Mulekerawo okukira abantu nti okubeera artist oli failure for life ndi omaze kububa bulamu okufuka artist. No talent eba talent ate omuntu aba wanjawulo. So, bandai, Kato Lubwama, ebyo kumwogerako bingi. Nja kusaba mukama, kankomaawo, kubanga bwe nayogera emotion zijja kunkwata. Mbategeeze nti Kato Lubwama gwe mwalaba yasembayo, waliwo Kato Lubwama era omulala, omulungi ennono gwe mulaba tucelebratinga wano. Bino ebirala bye yali mwali mulaba olumu akola yabikola nga lwa frustrations kuba yakola ebirungi bingi ng'alaba tabisiimiddwa, alaba tabifunyeemu, ssente ze zifudde, awadde abantu, ayagadde abantu, bamusasudde bukyayi ebiseera ebisinga. Kwe kulaba Kato ye yali frustrated ng'olumu tafaayo ng'akuvuma nga bw'ayagala lwa nsonga yalina ebimukola ki? Ebimusumbuwa. Omula mirembe kitaffe. Thank you.
Kato Lubwama, unravel.